Adi. Duncan Mubiru yomukuba dereva yimbatano abasunsuddwa okwetaba mpaka za moyo jinja NRC lale estandiko na kolencha tugenda kunyumirwa encha lale simpamvu nyosi nyinyi eri awo wetu aise muruta makubwa galika ta simabi bakulitu basobora Mmotoka ya chikankane Ford Fiesta muku zisingo kubelezo mulembe mugwanga. Ise bulungi mkweke bejebwa. Okubade kusisani suit sotero mchibuga jinja. Danka ni mubiru wa welanti uluvanyuma lukuita makubo. Agete geleza elaze kuangula mpaka zino. Asobolo kukunganyo boni lobuna muyamba. Okudamo kwe tikengule yegwanga. Jiakomo kutwala mkumi bili abili mugumu. Kusizira kumanyi gawe bakoma zogego gwe bakoze sabagizibo baje tunyumiru chikanka na ingredients ko nakolencha nga yasini nasa akulembedde chimeza amusingo obonero nkaga mu butano motuka za kutano tuke byale byenjawulo mu jinja ne mayuge eraza kuvuga kilomita 14 mu makuba musanvu the different and even the spectators. What I'm appealing to my people, the areas where that are going to pass, to keep a distance. We don't want this time round to kill our people. Rush the routes, go either go to Nakabango or go to Jagal, because with Jagal it's very okay. That these vehicles are going to drive around twice. And it will be very nice for people who want to see what a route circuit is. Because all the vehicles we have seen around, we have seen Nassau, Abavuzi bamotoka ebusoga nga bakulembeddwa mu Haji Gasemba bawera okulaga be Kampala omuliro engeri mmotoka zino gye ziri mu busoga mmotoka zisimbula olunaku olw'enkya ku makya ku kyalo Rwanda ku luguudo oludde Kamuli n'oluvannyuma zigende kafubutuka akabujagali double circuit special stage nga zaakuvuga kilomita 7 n'obutundutundu bubiri Peter Brown Chamba okuva mu Eastern Motor Club nga yakoze ku byamakubo agamba nti enteekateeka nnungi era asebye abalabi obutagenda mu nguudo amakubo nga bwe mugalabye malungi era kino atugiramu mmotoka yekujjamu naye nga makubo go malungi so mbasuubiza omuliro era nina mmotoka bannange bwe tuli mu kategori emu nze neepikira nange Bo abawagizi bamotoka bazeesunze era batesitese okuwagira abavuzi naddala abasoga. James Mayanja yabadde okuladyota TV amasukkulumu.